Mikwano gyange ka nsubire muli bulungi. Leero olwaleero nga bwe kyazze nti mukadde wange yanvudde ku maaso naye era sisazeewo kwerabira. Sazeewo era nkuweereze kontenti wo kuba nakusuubiza okuweereza buli lunaku ate nga nkuweereza ebiriko ebikuyamba. Bw'obeeranga mu kibuga tokkirizanga kufuuka wa kibuga. Leero ndiko mu nte. Ndikulunda ku nte ozirengera. Ndikulunda ku nte muganda wange. Nga bwe nkugambye nti bw'obeeranga mu kibuga mukwano gwange, yes, kontenti gwe nkuweereza bulijjo akulaga ndi mataala naye leero ndiko mu kyalo. Eno nte gye ndi okusika eno. Nakusuubiza okuwa kontenti owa buli lunaku era sisobola kwerabira naye ettawo lyange lirino ndirina ntambula nalyo kubanga mba nyina okuweereza kontenti buli lunaku. So obubaka bwe ndeese olwaleero nti bw'obeeranga mu kibuga tokkirizanga kufuuka wa kibuga mukwano gwange. Yes, olina okutetenkanya nga okibalansinga emirundi ebiri kati olwaleero bulijjo nkuweereza byamasannyalaze leero ndiko mu nte. Leero ndiko mu nte zino akuba ziva mu kkubo. Ziva mu kkubo nga bw'oziraba zitawaanya. Yes, bw'obeera mu kibuga tokkiriza kubeera kufuuka wa kibuga. Obulaba bangi bava mu kibuga nga tebalina ke bagenze nako mu kyalo ne balinda kuddayo nga bafudde. Tokkirizanga mbeera eyo okutuukako mukwano gwange. Ate abavubuka ba leero tulina okubeerawo nga Kabaka bw'atulagira. Yes, ndoza kambasiibuliraawo.